Baba bakunukiriza nsanvu mu ebiri mwana ate nga bannaffe bo bali mu kinaana mugumu tutambula n'embeera yonna yonna nga bwe kisoboka tugenda mukatunuka kakagole lawundi yingira waneeno kapiteni ne kapiteni eno embeera mubadde mukimanya ebbanga lyonna tusumulule ku nguudo za Uganda oyina kuvugira ku mukono ki sebo musiraamu mukono gwa kono sebo omukono gwa kono sebo muwe omukisa gumu akiwulire mukono ki mukono gwa kono emitwalo musanvu oje wangulidde wano watuli wa mitwalo musanvu musanvu lukibuzo mtwala mbatayi tuli programu esitano faino zaffe twavumbudde dakati abasajja abamanyi olulimi olunayuganda tenga bamanyi uganda tugende mu mateeka ga Uganda agafuga ebidduka mu mateeka ga Uganda agafuga ebidduka singa okwatibwa ng'ovuga emmotoka tissa abantu naye nga tolina pamiti omusango gwe bakuteekako gusasulwa ssente mmeka omusango osasula emiliyoni bbiri eza Uganda osasula emiliyoni mmeka bbiri eza Uganda wali ovuze ku mmotoka sebo mbalaba nga bazivuga otutte emitwalo mukaaga bwetu musanvu musanvu amanyi gadde gamuwedde sebo kino kyekinyika banno oba kyekibawa ensimbi empitirivu tugende sebo kapitaani w'omulambo yeeraliikiridde memeeri nawe mukubira nga nawe wenyini bw'otunulawo wakuluma nkubuuza kabuuzo kangu nnyo Munnayuganda ki eyasooka okudduumira ebizungirizi mu nsi yonna nga Munnayuganda wa kabira ki era erinnya lyange simuyinze saidi eno Munnayuganda ki eyasooka awo w'omumanyiwo mu kunyakula kati bano w'obanyakuzi Munnayuganda ki yatulemedde yaganye kwasi omumanyi balakusanyuka nze bamuyita kwasi abba ruho omukulu oyo eyasookera ddala okudduumira ebizungirizi munnange batunulako ku muwendo gw'ensimbi bannaffe abeeyiganga bazzenga banyakula leero tebasobodde bali ku mitwalo nsanvu mu ebiri ate nga bannaffe bali ku 95 aba Soroti bazze balwana entalo nyingi nnyo neera ku nnundi ogwakamalirizo bawangudde kogeni lawun katulabe sente zaabwe zagawa mu katundu akaddako tova ku BBS Telefaina wewoo munnange akatundu kano teri atakamanyi atakategeera emitima kye gibakola wano woozigabira wano wootoolerako wogattirako so gwe munnange eyakatweyungako atusanze ku kamalirizo k'empaka za ensi taano bw'otunuulira wano waliwo ekiriwo wotuna wano nawali nawali waliwo ekiriwo mulimu ekisodde kye twatuuma walumbe mulimu tayimuzi tu waliwo minus waliwo ofanage sente zo zoolina olugenda baako kyozikolamu era akadde kano ndowooza mulina gwe mwalonzeeko esebo omukulu ndowooza e kapiteni esebo yolesa omukisa mukama gwe yakuwa maama wo gwe yakuwa n'abazadde bonna yolesa omukisa gukutoolako oba ogukwongerako alonze ennamba emu enaku ennuma ensene nyiga naye neebunya ng'omusajja oluusi osuuza enjala oluusi oziwa bamulekwa ensi taano omanyi Uganda leero balonze kuziwa bamulekwa gwena munnanga omulungi yaffe atugoberera okuba gye twatandikira abakulu ze basenga bawangula sonna sonna ogenda kuddamu okundaba ng'ate munnange nzibakwasa mu butongole n'abakulu ab'enjawulo ab'ebitiibwa ab'enjawulo BBS Telefaina ensi taano omanyi Uganda sizoni ey'okubiri bwetyo bwegenzi.